Katikkiro wa Buganda, Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga, waakwogerako eri abavubuka ba Buganda mu nsi yonna, ng'ayita ku mutimbagano ku Lwokubiri nga 29 November ku ssaawa 9 eza Uganda, ng'ayita ku mutimbagano gwa Zoom. By'okola ku myaka gino bye bisalawo onoofaanana otya ng'osajja ku ddi? Abavubuka muweereddwa omukisa okuweereza ebibuuzo nga mweyambisa empenduzo Google Form etambula ku mutimbagano, ate n'ebirala bye munaaweereza obuterevu mu chatu mukolo lwennyini era Katikkiro ajja kubyanukula. Obuwangwa bwammwe temubusuulanga. Chabulabe nyo. Ukumanya misinga u. Muso bulo kutukiro mwami Peter Zake. Ku WhatsApp number 0 nya. Tano nya. Bili emu. Mukage emu. Katikkiro emirimu jojikola bulungi. Yade mumia.